Endobeso. Kukyenda mu mukaaga tonzisa fama. Ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tuweko mu kawudiiso. Tunoonya akawudiiso. Okay. Anyway, kale sali wetegeke kubanga gwe tugendako yennyini byo. Katusabe tuwesabire wakinaasoboka. Yesu yendaga. Yesu yendaga ati yiseemu. Evuze. Yennyini byo kati onowulira. Hello. Wasuza otya dear? Lungi nnyo sota nnyo. Ono sali. Gwe maka sali. Obadde kyebase? Gwe kakati wano waliwo abantu bavuddemu simanya ejje biwoobe fino service. Babadde bakunoonya. Babagamba ki? Mbu baagala emusi. Emusiwa. Bagambye mbu baagala Mukunja okolobwa MC nga baagala kusaba namba yo nenga asisobola jiba wanga sisoose kumukubira. Oba MC. Nga babeera bagenda ku bafu. Omuntu abeera ng'ayogera ku abaklayant baabwe ababeera bafudde omuntu aboogerera bo nga bo. Kuba babeera ne package mbu nga babeera balina MC gwe balina okukozesa so kati bazze nga baagala Mukunja. Naye kakati abafu bannange naye sali tondobesa kubanga nze sirobangako. Lindako gwe oyo omwami atudde wali tetuyinza bayingiza mu studio ndi mu studio kati babadde balowooza mbu okola ku Saturday ne tubagamba Maka akola Monday paka Friday era mba mwetaaga nga mwagala mulaba personal ne mina kujja ku Monday. Kati fe tubagambe ki? Neba ne abantu kati mbane sikirowooza nga nako ndi bakola obwemusi kukufa. Berimba bannange. Bwe bambaga naye kakati ogwo omulimu sali ogukola. Lwani nze sikola gako bwemusi. Ogwo omulimu ogukola. Ate ne we bajjidde nga banoonya Mukunja bamanyi kye baagala. Naye baleka balina ssente. Kuba bajjidde mu kibenzi kiri wano bakya mwaka kirabika bulungi. Mbu ejje biwoobe fino service. Ejje biwoobe bagende bakube ebiwoobe ebyo. Bagameja. Bagende bakube ebiwoobe. Ejje biwoobe. Otuma company ebiwoobe. Wamma omanya abantu okimanya abantu batanze okukopa ebintu by'aba Nigeria kuba kati aba Nigeria be bazzenga bakola bino ebintu. Bakoze simanya bakola zipate bazinira kukufa tibagale musi kukufa. Ekyani yali akirabi. Erinnya lya kampani yaabwe likanga. Ejje biwoobe kyokka omusajja kyokka benzi erabika bulungi naye amanya okukiteekako n'ateekako obumuli waggulu nga kuliko kana akanyonyi bakayita batya enjiibwa enjeru. Ne bateekako obumuli mbu ejje biwoobe fino service. Jamba jinga agukola ogwo. Kamwe jingo jango ulira Mukunja unakamye mbaba eje bayambe. Mukunja tumbavu zekweba MC 10 ko jabafu. Gendo bakole. Sigwe MC. Mreje biwobe. Eje biwobe chipamuta. Eje biwobe. Sambagala kukyenda mu mukaaga katonyeza salubiyiti fama ekintu buli ky'omuziki. Mukama. Eje biwobe. Radio yenyuma. Mananga mwelele kubale basobokoleko ku radio. Ate mwosubanga olw'omukaaga bene wenenyanga weka. Okulyotya. Mukunja mneta. Agambye. Kyaba mwe yali kukoze neri yali mukazi. Namasimu gafaga kawudiso gafaga nako olwaliro omuntu nako tugeza kunonya ku Mukunja gwe tugeza kuhudisa lwa sa etumugatta sayinye lyo gasigasirira esi obuzibu omusajja ali mulimu gwe bada gukola nawe mumpa mmeka nerinye lisembye yo biwobe nakugamba
Kale bafa bali kulayi mutubuulire ku nsonga emwogera kuki. Olowooza omulimu tebagusindise emunnyugunya. Naye ennyugunya onoogusobola ogw'okwogera okuva ku makya paka kiro tojja kugusobola mwana wange. Weebereremu naye eggulu temugenda ddikwata. Olaba mutaagudde ne mwannyinamwe ne muganda wammwe nze mbatidde. Tukola ki gwe tulinawo ye waffe. Tugende kumala batuvumire obwereere. Omulimu guwekamu nno guno ogwa fino service. Bannange jjajja Endobeso mu buufu. Mu buufu obonamo bwe buzannyo bwe. Omubbi aba amanyi obukodyo bw'okubba bwonna. Mu buufu abadde mu kiraasi. N'amalinde ekawo. Kale munnaffe. Madamu Sala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya? Aha, Mukunja leero awedde. Yali alobesa abantu wano. Ng'alobesa abantu naye leero awedde. Okonti abadde akkiriza naye omugambye nti MC w'abafu nasikatiramuko. Mukunja awedde leero katumuyinde ku Mande. Nzashura fisi mayi kifafa nga nsinzidde Matugga Kibogwa. Yaba kuweereza. Kale. Hello mama Kabina. Wanji mami. Ndewe bali kutuweereza. Kale nyabo. Kakati bandangi shiseseza mu kimanyi. Kiringa ebyennyanja nga biri mu mazzi ng'ekyennyanja kyagala kulya kyennyanja kinakyo nga ebyo nabiyitira mu mazzi. Kakati ddala Mukunja muyite mu kakodyako mu mukwase. Ennyeri likanze kirabika erinnya. Liri mukanze kyega mulimu yabedda gukola. Nawe ne bw'obeera gwe mama biwogane olisobola okukola ogw'omulimu guliko. Mwe Katonda abalaba nnyo temuligenda mu ggulu. Kale munnaffe.